Oh, man, we don't want some. I'm going to go to friend. So, we know what they say. Can it to Jacoma? I think it's a true number. So, what we're going to see when I'm beating you, Momani. We're going to be able to see. You're going to be able to see. I can't make a long and say that. Almost you will have been cheap. I'm going to be able to get that. Okay, mwe of okusokera dala mwe bale nyo kubera ko ku NTV akaongezi. Eno ye bulletin game all the games NBA yo tomanya JJ. Katonda nga bwali omulamu bandi komawo naye ge gasembye yo. Mwe bale kuyimirira nange naffe okuvira dala mwako gwa 2016 mbadde wano mu December 25 ye bulletin ya soka yali Christmas. Nengenda kumpeo olalira 2008 mwezi gwa kuna 2022 ge maulira gasembye yo okutwala mu gye myaka 15 ne myezi nga mukaga ne naku nga 2007 What a journey. Yeah. And nafereyo tuli wano kugamba nti tuli basero olunaku olwasookera ddala first day. Nafena tuli butini tuli nga tuli bwakatala tetuira nyo byamaanyi abantu ne batwagala mu bizinesi ya mawulire ne tugikyusa nnyo era tubadde kyakulabirako ekyo nkyanyumirizaamu NTV boyogera ku NTV akawungezi yogera ku NTV tonight. Yes. Of recent ne tuteka one chira ku Spark TV obiyo bonna tubadde tugezaako tubukoze okukyusa news business mu sene landoza abantu bakiriza bagamba wa musanyuse mwe balo bwagizi toyinza kola ngo yo mebera team ja ku mawulire nge yanabegere byabantu nga 40 abadde okuva ku driver okuva ku muntu alongoosa reporter babira bangi. So ndi musanyufu si kyangu kuva mu kifo obadde bbange ddene mutambula bwotyo osooka kirowoozaako nnyo ebanga famire bwe bambuuza banyoko be baani bwe mbamba menya Farida Jingo Francis Jingo Shibiru mwe bale nnyo. Thank you so much Uganda obuweereza obulala kangende amaanyi genkyasigaza Katonda gampadde nagonga teeke mubuweereza obulala bwalibeerawo obulamu oba oliawo ndikomawo ne tuwongera okuweereza. So nze Farida nakazi bwe twatandika okubira ddala mu 2016 ndi musanyufu first of all nti ogenda okuweereza mu capacity endala naye ate nina ennaku okubanti Frank wafe fura na mukazi ako lya fura agenda kutulekao. Yes, we wish you all the best and on behalf of the entire team NTV akaongezi, on behalf of NTV Spark TV NMG and every department of NMG tukwagaliza birungi berere. We pray for you and tuliwo kugamba nti tukwebaza byonna byonna omukwano okwagala dedication byonna byotadde mu kuweerezaako mukama yabasinga okusasula. Thank you so much. Katikeke mbadde no dena okusala ke. Bale ku. Kuleta mufumisi. Congratulations on your new journey. Organization Okomanga ono tulaba ko.